mwebale kwekuumira kuyugana ne lifestyle amanya nzise gaba muli shiri embagala nnyo 0 7 0 9 6 8 5 2 ngowe natawanyizibwa obulwadde bwa ulcers kosa naawe atawanyizibwa omugejjo ngoyagala kusala ku mubiri osoyita kweye namba naawe omusajja nga oli luyongoyongo nsonga zo mu kisenge kale katika kati ekintu ekiyitibwa obwenzi bannange kumpi kuli bantu 10 kuliko abantu nga 7 abakola obwenzi naddala abo abali mu bufumbo ng'oyagala okakasa kineeno njagala ofuneyo mikwano gyo abawala 10 nga bonna bafumbo ombuulire oba ku bo tekuwerako abataano abayendera mu bufumbo nawe omusajja ofuneyo emikwano gyo abasajja 10 bomanyi nti bafumbo ombuulire oba tewaweerayo 5 abayendera mu bufumbo naye nga lwaki kuba ogwo muze si mulungi guleetewa obulwadde n'ebintu ebirala bingi nawe kityo nga tugenzeeko mu disitulikiti ey'ewakiso awo mu munisipaali ey'enansana omwami atemera mu gy'obukulu 5 ng'ategerekeseeko agamumusa ono yasalawo n'agamba nti mukyala wange omukulu nsobodde okubanga muzaalamu oba anzaalira abaana abawerera ddala 5 bw'atyo n'ayagala afuneyo akato anti alaba oli mukyala mukulu akuze n'agamba kanfuneyo akato era n'amuleka still bano abasajja balina ekintu kyetubatera okukozesa bw'omuzaalira abaana ye abalowooza nti buli kimu kyakola akikolera ggwe n'abaana bo era ye atuuka ekiseera n'agamba n'akyeggyamu n'aga omukazi oyo nsobola omulabirira n'abaana be omukazi oyo mulekera 2,000 ye n'abaana be omukazi oyo muyambe kinene nnyo mpeerera abaana be ssebo abaana babeera bammwe abantu 2 mulekera okukozesa statement nti ye n'abaana be naawe babeera babo lwaki omutuuka mu kwanjula gwasala ebintu kati nno ono mu kusalawo okufuna omuwala omuto yafuna omuwala ategerekeseeko agamadiina 25 n'agamba nze kampepee n'ono kandigide n'ono mukyala mukulu yali asobodde okubanga amuzaalira abaana 5 nga we nkugambye kubanga ye ng'omusajja ali 5 egy'obukulu era nga first born we atekeregeseeko eri akiimu akiimu abadde atemera mu gy'obukulu 28 kitegeeza aba akuze era nga abamumanya we nansana musajja oyo mukinjaaji mutemi wa nnyama atunda nnyama era bw'atyo abadde mukwano nnyo owa maama w'omuto bwe bityo nga bw'omanyi munnange eby'emirimu omusajja ng'asalawo okukomawo ewaka mukomawo ewaka agenda okusanga nga waatuukira waliwo piki ya mutabani we ne yeebuuza aze kukola ki mwattu ekyamuje enviiri ku mutwe kwe kuyingira munda nga mwattu mutabani we ali kwesa mpiki ne maama we omuto ekintu ekirabikira ddala obubi kati nno wano omutabani asobodde okubanga yeemulula ye n'agamba taata wadde byonna byonna bibaddewo naye nsonyiwa nze ngenze ate ye omukyala madiina asigadde yeewozaako n'agamba nti omusajja ono ekyamazima nze ebintu bye sibitegeera kubanga mu mwezi omulamba tusobola okubeerawo ewaka ne twegattamu emirundi esatu kati gwe manya nti buli wiiki kiregeeza adde bakikola omulundi gumu eyookubiri nago gumu egyo 2 eyookusatu deni esembayo n'aba yenga omuntu ng'agyerekereza nonno n'agamba nze kyali muwala muto nina 25 kati okusinga okudda awo okulindirira muzeeyi ng'ate mutabani we mukwano gwange ekyamazima mutabani we andaze
mutabani we andaze Musa we yali mbuto. Kuba Musa ekyamazima taina byankolera nze nganze. Bwetu nensalawo mutabani we andage Musa yali atya mbuto. Yali atya mu myaka 28. Bwe batyo ne bafunira ddala obutakanya n'oluyombo olw'amaanyi era we watyo abatuuze nonno bo basazeewo okugusalira Musa. Ne bamugamba Musa ku myaka gy'olina ataano oyinza n'okuba ng'olimba ng'osukkawo. Lwaki ofuna omuwala omuto? Lwaki obeera n'omuwala omuto? Musa olimba kikugwanidde. Gwe kyakuleetera okwepampalika ku muwala omuto kye kyaki? Omuwala mutabani wo gw'alina okuwasa ate gwe gwe wateeka ewaka. Anyway, kale n'abatuuze basobola okubeera abatuufu ku sayidi yaabwe. Naye ate ku sayidi endala ekyo kisanga mukyala nga naye sometimes mugwenyufu. Kuba gwe lwaki oba weegatta n'omulenzi oba n'omuntu gw'omanyi nti nno tagenda kusobola kuwasa oba kubeera naawe. Kubanga ne bw'oba onoonya ekitiibwa ky'obufumu nti oyagala omwami akwanjule oba omwanjule mu bakadde bo. Kati taata we anamunyonnyola ta ne munnange taata tuteekateeka mikolo nze mukyalawo oba eyali mukyalawo ayagala kunnyanjula. Kiregeeza gwe nga gwe omuntu oba olowoolereza kumpi oba tolowoolereza kiyinza kuddirira. Ekyokubiri, okuleka omuwala nga oyina abaana n'oyo omusajja nsobola okuwuliriza nti omusajja engeri gy'ali emyaka oba mweje emyaka agende ebbali maybe nayo n'oyagala okwesasuza ate ng'okwesasuza ebiseera ebisinga tekibeera kituufu ate si kirungi. Naye tomuyinaamu mwana, lwaki togenda maaso n'otambuza obulamu bwo n'ofuna oyo omusajja ow'ekirooto kyo? Kuba ono tebaamukusibaako. Kuba abasajja abakulu obalaba ekyamazima asobola n'okukola ekikyamu. Yes, aba yalaba alaba dda. N'ekyokubiri, omuntu nga yali abaddeko mu bufumbo wuuyo alina abaana bataano kati gwe mmatiza ogenda mmuzaalira mwana kika kyakyamuke asanyuke okulekanga mukyala we abadde azaala bawala bokka gwe n'omuzaalira omulenzi. Maybe asobola osanyuka naye olwedde omusanze abaana alina bakiimu n'abalala kati gwe kikyoba ogenda mu butuufu omukyamula. Anyway, kisinziira okwagala kw'omuntu. Waliwo abagamba nti abasajja abakulu bwe bakula myaka bakula mu ndowooza naye ekyo tebakulimba. Waliyo abantu nga bavubuka myaka 2-2.5 nga balina obuvunaanyizibwa bwabwe era nga batetenkanya okusobola okubeezaawo famire zaabwe. N'osanga omusajja myaka 5-6 ng'akyanywa omwenge n'agwa ku kkubo ng'akyapepeya n'obuwala obuto mu myaka 2 nga bakyamukwata ng'akwata oba akwana akawala k'emyaka 13. Kiregeeza nti omuntu akula n'obwongo bwe. Just in sometimes abamu babeeramu n'embeera ezabadigize n'embeera bwezityo bwezityo. Mwattu n'alwana nnyo emyaka gye egy'ekivubuka ne bisobola okumuggwamu. Osobola okugamba nti oyo emyaka gye gimukuzizza. Naye era n'owabeera mukyala tekimugaana kubeera myaka 5 nga yeewomolera ku mulenzi w'emyaka 2-5. Kale kisinziira bwongo bwa muntu na ndowooza ya muntu. Wabula emyaka gigattako kitono ku mbeera z'omuntu. Omuntu wabanga kuva ku myaka 2 akuba omukazi ne bw'anayingira emyaka 6 era si lwasobola olemeramu ogwo omuze in fact nga gukula na bukuzi kyenyinza okubagamba. So abaana b'obuwala bw'obanga olina omusajja mulekerawo okubeerayo mbaolw'embeera embeera kale beerawo olw'embeera omanye nti nno togenda kwenda na kugenda bweru. Ate nammwe abasajja mulekerawo okuwasa abawala abato n'omuteeka wate gwe n'osigala ng'oyitirako eri omukyala mukulu ate n'odda n'eno ng'ate wamugamba nti mwayawukana. Ate gye mwayawukana oluusi ogera n'osulayo baga omwana mulwadde n'osulayo nabo kibalumya. Kyovula mba okukola ebikolwa ng'ebyo. Kati era nsonga ze zimu ku yunivasite emu wano eno mu ggwanga erya Uganda omuwala ategerekeseeko erya Sara myaka 2-2 ono nonno abeera kampasa abaana abatera beera mostel. Ono maama Najjuma amukutte rubona ne bba Sam. Sam ono
Akera kumacha na avu ge motoka na asobola okubanga agenda kumulimu. Bwagenda kumulimu na akomawo oregulo. Na ye, chabadde kiro kimu, omukyala weyabidde Samu nga akukuta ne simu, nga bamuweereza ne message ezimusesa n'ezimuchamula. Nonno waneno, na ye kengera na agamba Samu ono tabanga alimu engeri endala. Era bwakedde ng'olunaku olulala n'asalawo okugenda ku mulimu. Mu kugenda ku mulimu omukyala yasazeewo okumulinnya kagere ku kagere. N'agamba kankakase oba kituufu omusajja ono agenda ku mulimu. Mwattu yeewuunyiza nnyo nti Samu we yatuuse ku mulimu yavuddeyo mu nnambiro era zagenze okuwera saawa 5 n'ekitundu ng'alina looji emu gy'aliko. Era n'abeera awo ku looji mu mpola mpola n'agumiikiriza mu mpola mpola. Twogera ku musajja omukulu aweza emyaka egy'obukulu ngenda gijjukira ngerabiddemu naye nga balina abaana basatu 3 children abaana basatu ono saawa 5 n'ekitundu budde bwakola ali ku looji. Wano nno omukyala yategedde omukyala yategedde nti kati Samu yandibanga alina ensava gye yasuuzizza. Yagumiikiriza era bwe zaakoonye saawa 6 bwatyo n'atambula mpola mpola okutuuka ku reception eya looji n'abuuza nti omwami gwe bayita Samu mumanyi, tetumumanyi, nandyagadde okumanya wa waali, room ki gy'ali. Bwe batutte babadde babi ne bamugamba nti room 20 omwami oyo yayingidde nga nabo bomanyi aba reception. Babeerawo n'agamba waayi eno looji tebajja kukyalayo, tebajja kukutirayo bizinensi, bajja kwesootinga mu nsonga zaabwe ez'obutonde. Bwatyo yayingidde bukolokolo n'akonkona looji bano gye babaddemu n'akozesa amaanyi kwe kuyingira, amaaso yagakubye ku Saara kusa nibba oba omwami we Samu. Omukyala yarabye nga bineno mbutuufu tabitegeera. Ye n'agamba nze banekamba vire n'ayambala mu mpola mpola n'asala wafulumemu abaleke. Ate Samu n'asigalawo n'omukyala. Wabula omukyala yagezezzaako okunnyonnyola n'agamba nti omwami ono ayitiriza akamanyiro. Ekyamazima alina ejjoogo lya kika kya waggulu nnyo. Abaleka ewaka ye n'alaga nti agenze kukola naye ate nga mwattu agenze kukola birala. Era wano n'enteekateeka z'okunoba nga ziri mu giya. Kati ye Samu mu kwekaza okw'ekika ekya waggulu n'agamba nti obuzibu mukyala we bw'alina ayitiriza nnyo okumulondoola. Buli waabaako ne waalaze yeefuula mbega ayagala okumanya ekituufu ng'ate ye musajja alina okusajjalaata. Wano n'agattako nti mukazi gwe maama najjo mamanya kineeno oli mukazi mukulu okaddiye. Bannange manya nti sobola kulya leero lumonde muwogo nakati ate n'enkya n'embiddamu n'enkya nemba nga sibikoowa. Nange mwattu mba njagala okulyako ku nnyama y'embuzi ey'enkoko n'ebirala. Mu kwekangabiriza yagambye nti omukyala ono okuva ne kwolo amutamye olw'okuba nti amugonderako oba amunoonyerezaako yonna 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 gy'abaalaga. N'agamba nti yamuteeka ewaka era n'amugamba nkukwasiza obuvunaanyizibwa bwakubeerawo gwe n'abaana bo musobole okubeera nga muli bulungi ate osobole okukuza abaana bo. Bwe batyo wakati mu kusika omugwa era yagasseeko n'amugamba nti era beerawo ng'okimanyi nti bw'onobera ebyaffe bigenda kubeera bibi naddala eby'abaana bo. Olina kubeera mu baana bo, kukuza abaana bo. Ebyange okugenda ebweru ekyo sigenda kukyetondera wadde n'akamu n'akeddagala kuba nkikola mu kwagala ate sigenda kiyimiriza ngenda sigala nkikola kuba mukazi gwe oli mukulu oli mukadde tukyasobola kukola bye njagala. Ero ly'ejjoogo ly'abasajja abamu. Naawe waliko omutongo otiba ng'akutijjisa kati akwatulira nga gwe w'okuze. Naye mwattu ate abasajja muteekeddwa okumanya gwe omukazi gw'ogamba ebyo bigambo nti ayingidde emyaka 5
ayingidde emyaka 45 kuba kwewa kitiibwa naye naye abaako n'abamukwana. For example, osanga omuwala oba omusajja wa myaka 35 ng'akola gamba ayagala abakuze n'omubuuza kyekikwagaza abakazi abakulu n'akugamba bino wammanga nti omukazi omukulu aba amanyi buli kimu. Nze siri wa kugenda ku bwana buto bunene obugenda okunzannyirako butamanyi kyakkola. Njagala omukazi akuze ng'amanyi buli kimu. Olya bulungi nnyo. Njagala omukazi nga tagenda kunkwasa buvunaanyizibwa bwe. Ng'alina omwami, ng'alina abaana, ng'omwami yamulabirira na buli kimu. Nze ng'ogwange gwa kuteekawo power oba kuteekawo kipawa. Kati abasajja mumanye bakyala bammwe. Myaka 5 mwe nabo babakwana. Just sometimes be wachitibwa na gamba bano bavubuka batoka mbesonyiwe. Bano bana batoka mbesonyiwe. Myaka jendiko sijja kuono na bana bange mungeri bweti nebweti nebewe chitibwa nebewumuza. Na ye tera uolisa angate wachitibwa. Ujaka salitomu singa kutabala. Aba kazi nabu aba kuu nabo balikatale. Goteka musendezo funa omukazi goyagala akusanyuse ku myaka jo baratebo asobola funa abasajja kuwerere naye nakola gwe kyoyite sanyu. So tubere baguminkiriza ne bakyala baffe be tubera tufunye boba wamufunanga yoyoyoyo manya buli kimu ekiriwo wabanga yayika olubuto nonya kusega omukazi segawa funya kudagalirizawo olubuto lwa mukyala wange luyise. Bobanga mbutufu olaba afunye nkanyanya tategerekeka munafu gamba segawa uinayo kudagala eriwo nyama guma na chino na chino na chino mchala wange mbutufu kati ya magumba gata aliso okwemeketa nawo mchala bobola bango omwami we chamazima wamufumbirwa oine myaka 2 nga yayinana atuse mwata anumeka anafuye gamba segawa so kumpao kukadagara. So ke nkaniko omwami wange. Aterere na omwami wekaniki. Obulamu butambule. Bubere bulungi nnyo nnyini ddala. Naye mumanye nti nno omukazi kasamanya nti oyenze. Ebiseera ebisinga atandika okwenyinyala. Ne plan ze ne zikyuka. Ne weesanga nti kati alowooza ku ye n'abaana be yakuzaalira. Era ojja kwekanga. Nga jja kuteekamu ebirowoozo tutunde wano tugaziwe. Mumalirize okutunda mwawukane osigale mu bulamu bwo naye agere mu maaso n'obulamu bwe. So twewangana ekitiibwa obulamu bwe bugagga. Tubeerewo nga tukimanyi nti nno buli muntu aba wa mugaso eri munne. Tuleme kukozesa bannaffe abamu ate ffe ne tulowooza nti tuli bagezi nnyo olw'okuba tumaze okufuna bye twagala nedda. Ensi ejja kukyukira weekange nga wawasa omuwala omuto ebweru. Oyina omuwala gw'oyenda ko muloji naye ng'ate ku baana abataano b'oyina ewaka ku baana abazzatu b'oyina ewaka omukazi ayinamu omwana omu oba babiri be yazaala ebbali ng'olowooza tekikulume. So obulamu tubukwase bwegwendereza bigambo byange biba bya mugaso mwebale kumpuliriza nze sigaba muli shibya.